Atusanise okulaba. Kale so. Nange nsanse okubalaba. Agarema wagategeddeko nti yazadde omwana. Nabitegedde. Nati byayise mu kirooto. Bitya. Byayise mu kirooto. Naloose nga Leema akoze eki. Azadde. Endowooza oba kirooto kinimba. Kwekudde engulu. Kwekwata ki. Essimu. Nkubira Leema. Leema ate nga takola ki. Takwata ssimu. Kakyate. Ngenda ato okubira Amuza, Dr. Amuza. Ate nga Dr. Amuza agulubana ate no tabitegeera kubanga ye dokita yazaalisa osegeera nesimanyi waki simanyi bakuyita kubepisha oba byansumbuye nnyo banalowooza ebintu bingi nenkubirawo mangu essimu ngenda okubira ate Dr. Amuza anikugulubana agulubana olwo ssaawa nga ziringa mmeka zabadde ssaawa nga 9 ku 10 nga bugenda awo ku 10 9 ku 10 awo ogw'emisana ogw'ekiro nga zigenda wera 10 wenalooteddera wenawawamukidde kwekwata essimu nenkubira Leema nkukubira Leema ate nga takola ki takwata wategedde ku mwana njagala mukulisa mwana kati ati bazadde omulenzi oba muwala kwekubira Dr. Amuza osegeera yazadde mwana ki muwala mulenzi oba yazadde balongo ayinza okuba yazadde balongo oba balenzi abitegedde kubanga ekirooto ekyo kyekyandeetedde mwana yabadde ki kubanga bw'oloota omuntu tojja kulota nti olabe nti musajja oba mukazi atiba kikyandeetedde ekyo wali osisinkanyeko Leema Leema namusinkanako wa gundi awo ku Wodi Kampala waliwo ekizibu bakiyita batya mama nkyerabidde nga mukola ki yali agenda kuyimba nga bamuyise mulungi namusinkanako awo ate Dr. Sebunya Dr. Amuza yesi musinkanako maaso ku maaso naye mu kirooto wamuloose yabadde nga namuloose nga bagulubana kubanga ye dokita kitegeeza essimu wagikubidde mu kirooto byonna obedde otunyumiza bya kirooto tekirooto kati yazadde kugambye Katonda yandeetedde kubanga nabadde simanyi ne byantijjidde mu kirooto ng'omuntu ono wanaakujjira mu kirooto weereza Leema obubaka oli wanaafa naakujjira mu kirooto weereza Leema obubaka obumuyozaayoza nze nange Leema mukwano bambi kulika bebi kulika Leeba ebiddagala bikulike banange webale kuzaalira Amuza webale kuzaalira mwana webale Amuza banange oba kati atunula atya ye musawo ye dokita yakola buli kimu yeyakuzaalisiza simanyi nakumanya ne Amuza munange kulika Kenzo tomuwaddeyo obugambo kyenjokukola nze Amuza nze nina ekyawe ŋŋanze kyenjomuleetera yamuleeterayo kiro ya sukaali emu n'omukebe gw'amata gumu n'omunwe gwa bbogoya gumu Leema oyo gwanaalyako akugamba engeri ge yazadde abe obuto be nga butereera bulungi Dr. Amuza bamwogerera ebigambo bingi mbwera tazaala talina tajeti n'ebirala ebisigadde ebyo byo wamuwa ddagala kigwo yakwebuuzaako n'asobola okuzaala omuntu tazaala Amuza tazaala ebyo bigambo by'Abannayuganda amanyi Bannayuganda bw'okola ekirungi ayogera bw'ozimba ennyumba nga ye tagiina ayogera bw'ogula emmotoka nga ye tagiina ayogera nange banjogeredde ebintu bingi nze nga banjogeredde Kapere bangamba nze Kapere nzaala nnyo musiina nteekateeka y'abaana banjogeredde ebintu bingi bangamba Kapere talina nnyumba asola ku mizigo ne boogera Kapere yeevuga serebu mulamba Kapere serebu mu Uganda talina mmotoka boogedde osegeera kati neŋŋamba Kapere yewuuyo yasabiriza ku social media bannange nkole ki tudde balina ebigambo ebingi boogera bingi abo tebalina na byakukola bogerera bapasita Kapere Eddie Kenzo obaako obugambo bw'omutuweera kuba ye yali nnyini mukyalo ono Leema Namakula Eddie Kenzo bw'abanga Leema yava wa Kenzo Eddie Kenzo nze mugumya era nze musangula amaziga kuki ku mutima kubanga omwana oyo gw'abadde Leema gwe yazadde abadde alina kuba wa Kenzo naye kati oba Kenzo naye atunula atya simanyi
yanze kyemmanya afeesa nnyindo ng'ate lwaki ngakwanga munnange amazike ge Wani taata weegolodde namu ennaku zino bannange ennaku zino ki osazanga kabiriiti okuva lwofunaganya kakipawo kano wake up call ako sibakola weka kano kenajjamba biva bannange wampe essanyu okakasa oli mumativu ndi mumativu n'okukirawo oba nkomewo wangi owanzire kyonkoze oli wakunzaaza balongo gwe babiva batukolera male kuweyongerayo ka wake up call akalala taata nkomawo nkulinze Bakyala bannange ebyange byatselela okuva omwagalwa wange wetandika okukozesa ka wake up call okuva mu Babiva organic natural and healthy product twafuna akamwenyumwenyu ku matama basangibwa ku Lubaga Road awo ku Access Building ate munnange eddagala lyabwe balikola nga bakozesa obutonde terina side effect yonna gwe naali eyo ng'oli mwami munnange beekwate osanyuse ekisenge kati gwe omukyala ali eyo omwagalwa wo bw'abaagaanye gano nkuwaga genda Babiva gula ka wake up call keke iwe mu magezi gende okamutwalire leka ngosanyuka yanasanyuka oluvannyuma babayise Babiva organic natural and healthy products bekwate nawo ofuna akamwenyumwenyu